To spear upon this, Pakistani Jakana Kababuse. One touch, Mukutu. Ono ya bisobola, mumulonde mulabe kubanga chikola. Ono ya bisobola, Jakana Nadduli yeshinti wako chikola. Mbaniriza nnyo. Amanya yenze kanka kapita. Programu eno eyitibwa Political Dose. Omukutu guyitibwa TMO Online Television. Nebaza nnyo mwenna abalanga naffe. Atannaba kulanga naffe. Tuli mu festive promotion. Ebitundu abiri byasaliddwa ku muwendo gy'okulanga naffe. Jangu ku online kwekuli abantu abasobola okulanga business yo. Tukubireko ku namba y'essimu eyo gy'olabye. Ate era otuweereza obubaka bwa email. Nkukakasa business yo tejja kusigala kyekimu. Nkujjukiza ebigambo bya Geoffrey Kyesitalo, omusajja ono agamba nti mu 2021 wayinza obutabaawo kyakulangirira, ate era wayinza obutabaawo kyakukweka. Nothing to declare and nothing to hide. Kati ka Sulaimani yanamanya embuuza ye. Sebo nsanyuse okulaba. Nange okuba sisinkagana bana TMO. Sebo. Mu nkola y'emu nti we tubadde tusinziira okugezaako okuwaayo ebirowoozo byaffe ebitali bimu sinza gamba nti twogera ku kimu nti bwe tujja wano twogera Buganda ate bwe tujja wano si buli kadde nti twogera kye tuyita NRM wabula tukola ekyenjawulo eba ekigwanidde omuntu okutegeera okusinza ku kibuuzo ky'ababuuzizza newankubadde nti si kyangu nnyo kyakuba mu mbeera ya Uganda bw'eyimiridde kubanga oyogera kigambo kyokka nti Uganda ne weerabira Buganda kubanga Buganda yevaamu Uganda bw'oba ow'ebyafaayo ebyo kiba kitegeeza nti biina kuba hand and glove bw'oba okoona ku kigambo Uganda Buganda Buganda Uganda so nja kubasaba nga bulijjo nitubeere abawuliriza abalungi obutassaawo mbeera ate yansasagge obutayomba buyombi kubanga tusinziza ku ebyo ebituleeddwa mu ddiiro ne reaction kwesobola okutambulira nja kubasaba tubeere abawuliriza abalungi Katonda bampeera omukisa amazima w'otuukidde nga tumaliriza nomination nga bbiri ne nga ssatu tutegedde z'okombuulireko nomination z'aba M.i.S.O za ddi embeera y'okuba nominating ogimpitiremu yeebeera etya tusobole okugyeteekerateekera nomination z'aba M.P.A zammwe zo zibeera zitya katutandikire awo ndyoke nkuzzeeyo ate ku byatuleese olwaleero Nominations Zaffe ziri usual and very normal. Kale mu nkola eyo tujjayo mpapula n'ogenda ojjuza empapula ezo n'oteekako emikono kkumi bwe gimala okuba nti emikono kkumi giweze baba bateekawo olunaku ddi lw'ogenda okuzzayo empapula ezo. Bwe tuba nga tuyitidde obungi ennaku ebbiri ze baatwa babayita ne bategeeza nti wali etaaze kuba ku lunaku ki. Bwe kigaana enteesaga ne baga nti kati okusinza ku bbanki eno katambulemu alphabetical order. Abanaaba basoose omukaaga basooke olunaku olusooka oba olunaddako n'abala balyoke bajje ne bakuwa n'obudde kimu ogenda okutuukira obutakola kavuyo. Era empapula tuzizzaayo ne bazitunulamu ne baziweeyinga ne bakuwa sitampu nti okakasiddwa mwaba bagenda okugamba nti mbavuganya era n'eggwanga likutegedde nti mwoli mu mateeka omunominating bwa buli omu mu kitundu kye oba nammwe munajjanga kyambogo Museveni gye yazze electoral commission yaffe tulina Nakaseke central naye ate tula mu kitebe Nakaseke town council mpulira yes amateeka lwe twasembayo okubeera ke wa Haji Nadduli ku mulundi guli ogutali guno lwe twagenze okumwebuuzaako yangambako nti mwali mu nteeseganya mwali mu lukiiko oluba wa guidelines ngaba candidate yes nangambako nti oyina n'ekibuuzo kye wabuuza eri aba bakulira okulonda nti bo bwe badibaga embeera mateeka akyagana abafuga mpitiramu ekyaliwo ku olwo n'ekibuuzo ekyo wali otegeeza ki nanti kati ekibuuzo kyajja lwa nsonga baatuyitanga tusasule ssente kubanga etteeka gy'osasula ssente oba olinayo governance mpulira era ebiseera ebisinga nti omuntu kubaga nti fuone waffe nti akuwe mmere akutwala omuluka mpulira kale mu nkola eyo nti bwe baatuyita tugenzeeko ku tunuuliramu ebyo tugenda okwetololeramu n'okutuwa guidelines zaabwe baagala tutambule tutya tusobole kubanga tutomeregana mu bibiina
mpulira ne nkuba nti nabo tebatomeregana na security forces nabe ekitongole ekiri ku commission mpulira ne batuwa guidelines eze zikwatagana ne ku covid tugenda kunonya tutya akalulu bakibo tekeddwa kuba nabo batu abantu nsanvu mpulira ne batuga nti abantu abateko ko buli omune covid gundi buno babu itabute bo masiki ekyo kubi gwetambula ne drumu yo eyaga na mazige tunaba mushi mungalo Bwetumale ekyo ne batutegeeza nti bw'okuba olukungaana mu ttawuni kakasa nti buli azze ku lukungaana olwo abane kabayita ka masiki kakati ntulaba nti bye baali batutegeeza byali bitugamba bitya nti byonna biri compulsory tambula na bibyo kubanga bw'oneesiga omuntu nti musisinkaganye gindi kiba kizitowa etteeka lye baatuwa eddala ng'oggyeeko ebyonna byonna bye basomeseza bye baatugamba nti mugenda tambula bwe muti nebo tubatugana ne road map nti tuli mukaga fe mu kitundu ekyange ne batugamba nti kyetekeddwa okukola tugezeeko okubanga buli omu alonda eggombolola gy'asinziira tusobole okuba nti tetutomeregana mu miruka na magombolola ekyokubi tubiteeke mu buwandiike poliisi nayo efuneko kopi poliisi bweneefunako kopi ebeemanyi nti bw'oba ofunye obuzibu bakimanyi nti batunula ku lupapula wano nti a mutabani wa Nadduli yatugaa nti ajja kuba mu ggombolola y'egindi ddala gyali gy'asanze obuzibu bangu bakudduukira oba bwe bofuna opponent wo nga zze okukusabotaajinga osobola okumuwaabira okusinza ku road map eno kakati bamala okutuwa ebintu ebyo nembaga nti ebintu bino njagala kuwa ekyokulabirako nga nsinzidde ku pate mu kamyufu mwembadde emivu yegikoleddwa gibadde giva mu kitebe kya Electoral Commission eya pate era emivu yegibadde gisinga egyokubi giva mu Electoral Commission EC eya Local Council eno gye tulimu olwaleero kubanga emitwe gifaanagana kakati mutuwadde amateeka gano gonna naye ate nze sifunye mateeka gali ku ludda lwammwe singa mba mukoze ensobi mmwe mbakwata ntya era mmanye nti byengendo ssomesa abange byengendo teekawo nga ba agenti balina kugoberera procedure ki ne mu kalulu tugenda kuba tutambula gw'ompadde amateeka ganfuga mu kalulu naye ate abammwe ddala poliisi ekitongole kya poliisi kijagalavu kirinamu abaana n'ebyana ffe tubatuuka ddyo bakwata mmwe nti gwe wa poliisi ojjidde mu nsobi kubanga mweyambadde ebyambalo ate ne mubifuna ne authority bw'oteekako uniform ova mu ky'obuntu n'ofuuka musirikale n'otandika kufuuka nga yeggwe buli kimu kakati nkukwata ntya ne batwagga ne banga nti ekitwale tukirowoozezzaako kikola naye kale tugenda kuddamu tubayite lwe munaddamu okutula tujja bwa procedure yekwata ku ffe abeere kutwa commission ng'ekitebe mutuwe ne procedures tukwatako ffe ng'aba security n'ekyo ekikwata ku abo betugenda osindikayo abaffe abagenda okukola omulimu gw'ebyokulondesa wabulamu ebyo baatugamba nti tubeere very keen ku byo kwe kutunuulira nti tekukkiriza okulaba omusirikale yenna akutte emmundu eitha nga lunaku lwakulonda oba okubaako waali ng'emmundu alina kuba na batuuni ate batuuni eteekwa kuba yarabba so sigenda kujja muyini nga yagenza okugenda okuwanga enkumbi gwe n'ogukwata kubanga oli musirikale nti baatugambye emiggo lunaku lwakulonda yes ng'alunda ente buterevu kale bye baatunuulizaamukko awo najja ekibuzo bbaga nti byonna mubituwaddira tubitegedde naye ate mmwe tetubategedde awo ekibuzo we kyava baakuddamu kyenyogeddeko emabegawo ne mbaga nti baatutegeeza nti wetunaddamu okutuula era twaddamu ne tutuula era ne batwongerayo ne batugamba nti kati ekigenda osembayo nga muleeta agundi zammwe maapu zammwe bwe mugenda okutambula tyoke tubawe procedure ekwatagana ku Electoral Commission naye ate nga bwe ndiwe mateeka ekyo kinkubirwa mwana awo okubasibira mmanyiiwo nkitegedde yes mbadde njagala nnyo okutegeera oba bwe wasaba okubanga oyo obuulirwa waddibwamu naye kale procedure tugitegedde waliwo n'abantu abalabye tategedde okujjako omulimu obulikondeera gwe nga munnamateeka bwe tujja okwebuuzaako in the future awo nti singa mba ndi mu kujaajaamya ensanvu ne basukkamu nga waliwo abadde ayitaayita n'awulira byoyogera naye egattako ensanvu yiyo gwe nga bw'onoga nti nkoze ka konvoyi tosussa bantu abo beerayo ne ka mini bus emmotoka eyaka takisi eyiye mwoli n'ey'ekidongo kyo kati abantu ensanvu ogenda okubabala nga toyinza sukka mmotoka nnya oba ttaano naye gwe gy'ogenda obasisinkagana ate abo tebayinza kugamba nti bakusaliddewo bano okujjako nga mugenda mu kizimbe mbadde mmanyi nti bw'onaagendanga mu kisaawe era ekizimbe kyo baategeeza nti bw'oba ogenda kukuba kampeeni ng'ogenda kuyingira kizimbe tebasukka ensanvu mu kizimbe ekyo
ekyo wabula obukwakkulizo bali bateddewo ate awo weewaali ensobi gye twakaana ku ne batugaa nti ate osooka tutegeeza poliisi n'ejjeerambula ekifo ekyo kivuga nti ate mwagala kwonooneka bwonoonese nkutegeeze poliisi okole ki kubanga ne procedure weeri mutuwadde bitugoberera bwe kakati bwoba bwe kimwetaaga nga poliisi mba mukola mwe mutuwo wa poliisi atambulira ku buyeesimbyewo agezeko muwa nti aache tugenda okukola guidance tezikkiriza mubeere bwe muti owa poliisi buli omu kufa mukaaga biba poliisi mukaaga buli convoy yaabo tumeko n'owa poliisi ge magezi ge ndaba nete baatwanukula mpulira na kakati ndoza banabaddamu lwe muddayo kululi olunaku lwe babasuubiza ate kasomba kadira byawedde tulinda naku za mwezi mwenda tuteerewe tutandika okunoonya akabatu ennaku nkaaga mulumu tubadde tuli awo Jakana Sulaimani Nadduli muna Buganda is a monarchist wano ku mukutu gwaffe Buganda ne yenyigira mu kaluko bwa president kankutandikira awo Uganda mwatu wadde ba candidate bamwe abebyobufuzi nkubira tochi mu stake yamwe obaka ntandike nga nkubuuza mbutufu ontegeze Buganda nga mwe mu kaluko bwa president mwasindisa abantu loza babadde babiri mwasindise kyagulanyi sentamu omwana yeddira staidira mbogo eyeddira mbogo ne tusindika ne mwana mulenzi Katumba oba yigo bayita Katumba eyazze kale kantandikira awo mukuru Jakana are you contented oli contented ne quality yaba presidential candidate Buganda beyasindise okwesimba onokujikikirira emyaka 5 ejijja Mpozi chenja gara banna TMO ne banna Uganda bannanga okutegeera. Ekigambo kyogedde oyagadde kufuna picture naye statement ebeewaba. Mpulira. Kubanga okera enkyo okugamba nti Buganda yasindise oyabaako ebbaluwa. Naye bano bakozesezza omukisa oguliwo nti banna Uganda. Kubanga kyetugenda okuwakanya si kya states. Tuli republic singa kibadde mu state 13 bujeza tusomesaako Buganda yali badde erese ankole nereeta tolo nereeta West Nile ne madi acholi nera ngo bwetu bwe tuzze tutambula Eastern nayo nereeta Busoga nereeta naye bwe kibanga si kyekyo bazerwa melt ya Uganda ya wamu as a republic so si Buganda ni wankubadde bayine ensibuko nti bana amanya ge balina no nebikabe balina bya bwakabaka bwe Buganda kakati ate bwe tuba tukuba tochi mu kino singa Buganda yali einamu omukono mu bo manifestos zabwe kuwalisinzidde okkakasa nti abo Buganda einamu omukono oba nedda naye bwenzi somyeko n'enzibikula n'enzitazaama sinnalaba wajjidde mwoyo Buganda ekyo nno Kabere Bobi Wine tajjidde mwoyo Buganda wabula yatuleka nti ngaffe bwe tuli abaganda musaleewo mugenda n'omunnalwanda mugenda na yenga ye kenyini musaleewo kwoli owookubiri musula Bobi Wine muleetooli amakulu nti tuli mu nkola egamba nti mwe musaleewo okusinziira ku bipimo byammwe buli omu kwe kutunula kwe n'okutunula mwekyo kibadde kitambula naye okukera ekyokugamba nti Buganda yasindise eyo stake oba gisibiddeko bwereere bakandidaeti be tulina abaganda yes ogwenga bukuku obwakabaka bwa Buganda basaanidde okukiikirira Obuganda oba bamuzinze ogumala okusobola otunulira ensonga za Buganda nga za kumwanja mu myaka 5 ejijja Bible etugambe nti omusango gw'obutuukirivu gwajjizibwa ku mwana w'omuntu naye amakulu abo we mutedde amateeka gammwe muli baddembe okukozesa ekipimo onfuna bulungi kati ogw'obutuukirivu sijja gutunuulira ate kati kantu ale gwa kipimo kubanga amateeka gatufuga gamala kukwaza negasaba nti twagala obuyigirize bwe buti negakusaba nti entegera ye nakuba bweti nti myaka ja 18 nitugaa nti tutunuulidde qualities ezo ebbiri nga zezimeja naye entegera yange ng'amba etya nti ne buli babwa mindi bufaanagana butya Buganda nga temaze kutuula na kutunuulira birowoozo byabo bajja tukyalonda abava mu bisero obusero mpulira Naba bahwama tuseyo ngabola bakamuje bweva mukasho mu kiswa kale mu nkole eyo nti singa abasinga badde bazenga moyo gwa Buganda bali badde n'olwalero mmengo bajebuzizza kunga nebikolebwa birabika mpulira ekyo kubiri kucho
nti wane abaganda basinze okujanga bavayo ngira batunulide ne tutumu lyabwe tebabadde mu line mwebe batutunulira ababadde okumuzinzi gwo bwakabaka bwe Buganda wabula bafananye bayiva abaliwo okuvira ku mwaka gw'okumenda mwenkaga mwebiri up to date bazina interests zaabwe so si interest Buganda so si interest gwanga Uganda so si interest bantu ba Uganda kakati ebirowoozo byabwe bijja bikugamba okutunuulira obukeso obadde ku side yoli tatufuze bulungi wanaayonoonyeewo ne wanaayonoonyeewo nti ye ekyetaaga okukolebwa kye kiriwa bwakuyitira mu kwebe mu system esystemu eyo tesoma monarchism esoma republic kale mu nkola eyo nkugamba ntya nti abazze okwazibwa kwabwe kusigadde kwabwe banoonyaamu akalulu bwebana kiriza gye bali bajja batunulamu likewise nange nga bwendi mu Nakaseke Central ebyo byenteeka mu community kwe bagenda okusinzira ku fomu kaaga bagenda tunuulira aliwa naye babuuza nti okutambula kwo ne Bible yabuuza nti wange gwe eseza ani amanyi kukujja kwo kubanga bwe batunuulira embeera nga bwe yali nange bwe ntunuulira olwaleero bwe mbuuza nti we Bobi Wine ani amanyi kukujja kwo n'oli omuganda ow'okubiryani Katumba. Nti ani amanyi kukujja kwo nga bwe bakibuuza eseza tugenda kuwanu ku lwaki kubanga olukiiko lwali badde lwogerako nga singa badde mwana w'obwakabaka bwe Buganda manifesto ye the first priority yali badde yogera ekigambo monarchism n'okufugira mu frigi ya federo naye bwe kiba kiyita buyisi ku mumwa nga kyampewo awo nange ndaba w'ebituli kabeere ku Bobi Wine kabeere ku Katumba likewise sibawudde na munnalwanda Museveni mpulira naye ate mu kyo ngoli bwe yagaa nti ku masitaani abiri mukama wange olondako erimu ekiteega n'ejjembe nze bwe mba muganda ngamba nti katutambule n'ejjembe kubanga lyogera olulimi oluganda naye ekiteega birinansaba naawaayo ki kaakati ku bino ebibiri ebiriwo abaganda abali eyo badde mbo kugamba nti owaayi bagamba nti azaale kibi akiwongerera Bobi Wine oba Katumba bangu bakuba ku mavivi nga Ssaabasajja Kabaka abayise okusinga kuba n'abasigadde kale mu nkola ebwe tuba tubizza mu ttaamu ze zigamba nti buli wammamba asuuta yiye kakati awo tuyinza okutunulya osuuta kw'abaani ogwo mulimu si gwange kamwa koogera gwaba abalonzi abafaanagana kubanga ndi mu race sijja kubaako ludda mu mbeera eyo njagala okutegeezaako nti ozo tunuulira tibuhabulwa Yoweri Kaguta Museveni n'amalala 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 situmanyi kikyazaako ne tutunuulira Tumukunde ne muntu bonna bonna abo nga obalaga nti mbutuufu tebaali gwanidde kubanga be batwala ebyaffe wano mu Buganda kankutunuuliza abalala nteerawo minzaani ku ki ekiyinza okubeerawo ng'abo ate bazzeewo ne bakwata obuyinza bwe batasobodde kubawa myaka etaano gijja munaafuna ebyammwe oba nabo tebalinaawo pulaani ebaddiza byammwe nga tulina kugenda n'abalala thani okutambula n'ababaddewo awo nanja kubazingira mu ddiba lyerimu nga bwe bagamba nti bava mu western abo bo ebigendererwa byabwe tebyawukanye ng'era kyo omulimu gwabwe gufaanagana Museveni ne baganda baba banalwanda balunzi Uganda batulunze bulunzi so se tukulembera kakati mu nkola yemu bali mu kibagale kinana mugumu kinana mukaga interest zibadde ku bonabo so si ku interest za kaya na kulwa gwanga ezibalese sina kindi nti basindikibwa oli mukama wawe nanyini bitiibwa ebyo kakati okukere nkyantu nuulire mugisha muntu ntumuulire Tumukunde ekitufu kya bibiri abo tebalinaawo njawulo oba ovudde mu nnyanja ate kufiira mu kadiba tebagenda kubaako n'olunaku n'olumu nga mu episode eyayita bwe twagamba nti bakiya bwe tutunuulidde ng'abalabe b'obwakabaka bw'e Buganda nontonwe bwakabaka bw'e Buganda naye bakyaba abalabe abali ku nkola egamba nti tukkiriza mu federal system onfuna bulungi batumukunde tebaliimu babo bagundi sima ono omulala gw'ogambya ani mugesha muntu abo tebaliimu abo bakudaaze bannayuganda bannange kyenjagala okubategeeza kyekiriwa system gye tuteekeddwa okuteeka omwe tuteekeddwa okutambula paalamenti gye tulina okukaka ezza ebirowoozo mu bantu tufune ebirowoozo ebyawamu nga tetunuulidde enkola za bibiina ne personalite z'abo abajja
au chijja kuyambe gwango okusesetuka naye interest bwe tunateeka nga mu personality ne tunulya interest nga tujitadde mu party amawanga gaffe gagenda sigala bwe gatwe gafaanagana buli agenda okujja agenda kwerowooza ko nga Jakana Nadduli nomulala je yoze ko nga kaguta yewere mu 7 tahaburwa noli yeyogere ko nga tumukunde mu nkole eyo egwanga telisosobola kusesetula kigere kubanga lwaki nkuba abantu abo Museveni ebbanga lyo namba dembuze kibuuzo kino emyaka 3-5 kati ejibukadde buli oli yabuuza nti ddala bamukwana bayinza okutambula babiri okujjako nga baagalanye Museveni ne Buganda nga ffe twakulera emyaka 3-5 tweyaguza lujo ebyaffe wabiremera n'obuyinza n'obulemera n'oba ng'ate kati olwaleero tusimulizaako bisooto amaanyi g'okozesezza amaanyi mu ngeri emu oba endala okakasa nti Buganda eri very lowly dreamed njagala okukutegeeza ebigambo byo ne bannayuganda babitegeere nti erinnya liri litahabulwa lye yeewa oba lyeyateekako ku ye edinnya litegeeza butawabulwa mulabira ddala ng'oli bwe yagamba nti abaffe oyo akyawa okubuulirirwa akyawa n'okumanya na bwekityo Bayibuli emukakasizzaako mu bikolwa mu mwoyo ne mbuweereza nti omutima gwe gufaanaganira ddala ogw'ensolo Museveni ekyo kye mmutunulamu onfuna bulungi kaakati ebbanga lyonna abadde waali naye ng'ebirowoozo byaffe alinnyako birinnye nebannayugandanatuka ku birowoozo baŋŋamba erinnya tibuhabulwa litegeeza nti amagezi bazaala mazaali togafuna bufunyi mu nsi wabula amagezi ge maki mazaali mpulira mmwe mukiintapuritinga bubi nti kitegeeza butawabulwa etehabulwa ng'owuliramu ekigambo magezi kakati ukiungamba cheki na uli la nange bataputa bataputa bati yangira bakulazawa eri ngezi tetuali mazali buzali oba yete haburwa obata haburwa whatever case it is na yetu tunulire mwe nkole eno the road to Damascus ekigambo ekyo kikulu nnyo kiva mu Bible nti kabaka Saulo yayiganya nnyo Yesu oba mfuna bulungi si Saulo oli kabaka omubereberye njogera ku Saulo okubiri ku mulembe gw'enjiri eya Kristo era yali mulabe wa Kristo ebbanga lyonnanga buli ekikolebwa omukono gwe mweguli oluvannyuma lwa Kristo okukomererwa yakomawo n'agolokera ku Saulo namugamba nti wange gwe Saulo amaanyi g'obadde okukozesa mu kunjigganya ge maanyi gennyini g'oba ositukiramu obunyenjiri yange Saulo namugamba nti erinnya lino likujjiddwako era ofuuse Pawulo kyekitala ky'ekkanisa amakulu nti road to Damascus Museveni ogamba nti agasseeko oba atoddeko tubuuza osobola okuba omulongoofu n'ova mu kikolwa ekya Saulo n'ofuuka Pawulo a question weeri oba ogyebuzi naawe n'osigala nga bw'ofaanagana kabuzibuyembe nantagambwako kakati mu nkola eyo kabuzibuyembe kyeki kabuzibuyembe yeyo atakkiriza kugagu twaba tugamba nti buli obateesa kino kikolebwa ng'apiisulamu ekirala bakkiriza ku kino ate ye navisaamu ekirala bwe bayogera ku ky'okukola kino nga naye ate kakati ate awo interest eyo teyali badde etya gitunuulire ku obote ye bwe wajja nga ng'osomye nga takwagala ng'agamba ha you know Julio Tabu Madira is more experienced kakati ate bw'ojjira more experience ng'agamba no. The brother to Julio Madira Tabu is more educated kakati ku bibiri oli yamubuuza ku side zombi gwe coin zombi owangulirako mpulira kakati kyekyo kyekiba kiwaga kabuzibuyembe okusalawo nga bw'abasalawo ettumbizi ly'okubanti amateeka gakkakkanyizibwa kyekireese ebizibu mu ggwanga bino byetutunuulira nti amateeka tetunnaba kuba ku ggwanga lyetongoledde kuba n'amateeka gatugattira wamu nti kyeŋŋamba nti obukulembeze bwaffe bukyalina obuzibu bunene bugenda okusisinkagana nga tukyalina paalamenti ebireri ebifaanaganako ng'ebyo obwo obuzibu bwonna ne bw'olaba mu ggwanga paalamenti bwe bunafu ne Museveni bwe yategeera nti tuzze tuwambye naye tulina kye tuyita paalamenti ng'ettabi ery'okusatu mu buyinza yagamba nti ery'okubiri yagamba nti abaaye kye tutunuulidde wano paalamenti gye tulina okutta bwe tuba twagala okubaako bye tuyisaawo ky'ovula nti essaawa ya leero ne constitutional amendment of 1995 yaleeta omunnalwanda neyekkata mu constitution bwali bunafu bwaki
kubanga singabo bajira ku individual meeting abutegevu we bayingiza parliament no kusala okwabantu nga bamaze okulerebwa bayingira parliament eyo wa mukwano gwa Museveni mbudde ogo bali balina polira buli yajja yafanga nti amuyagende batuteseze agende nga tebayazizza kale mu nkole twafundikira nga twafuna bilerya up to date nge sentences zaba tunulira era ze ziba kulembedde bali corrupt obachi twali senti bali indebted obongo bwa hebonna bulowoza mmere ya lero ne bwerabira eggwanga ne bwerabira abantu ne bwerabira nebe bitekeddwa okolebwa Bible kyetugamba nti Kristo yalajana timazima dalabaye sajja kuwerezebwa najja kuwereza mubakulembeze baffe wano batono senti tebaliwo abaine enkola egamba nti sajja kuwerezebwa najja kuwereza mpulira yes. Naye bw'otunuulira gwe kennyini wansomere kyawandiikibwa nti bakiyita batya kale ndi mukulisitaayo omuwolu naye nkijjukirako ekitundu nti Kristu we yajja enjegere z'amawanga zaakola ki zaggwawo naye lwaki weesiba nnyo kugamba nti omuntu alowooleza ennyo eggwanga lye abaffe ne kabaka obago tuyita Kristo Yesu wa Jesus ebikabye mwaba 12 obomfuna bulungi funa ekyokubiri sifunanga yo yenna yegana Bible kugisoma nga teri mu kigambo kigamba nti ngabaganda buli runyiriri nti abana ba Isirayiri fengaba Isirayiri ababana abomukisa lwache baganda nti ngabaganda jemuli ekitibakyogerako amawanga agali mu Efeso Abebulania Abasuli Abagalatia n'abasigadde Abakolinso okomulimu omuganda siriwulirangako lwache tewerowozaako tuyitibwa bana ba Israeli tugamba tutya nti essence twatwala ya butegevu tetwatwala gwanga ki naye tekyajjawo kugamba nti Kristo teyali mu Yudaaya omfuna bulungi kaakati ne wano kye tukulembeza nti nga gw'oyagala otegere ekyo ekya Kristo oba enjiri egyo yasomesa tunoolya gwanga ly'okusooka mubadde mutambula mutya kubanga yagamba nti enjiri enjibaleetedde akiriza kirizo bagana agane naye wakati webiri empera yakyo gyeri kale mu nkole eyo nabino bwe bifanagana tosobola tegeera gwanga Uganda gwe ngaate weerabidde eggwanga lyo mwosi ukanti oli wagwanga ki mpulira Jakana Sulaimani Nadduli njagala kutegeeza olina obukakamu oba obugumu nti Electoral Commission yeno enasobola okwataganya okulonda ne kugwa mu mazima n'obwenkanya ate mirembe gwenge yesimbyewo nkubira tochi mu kakiiko k'ebyokulonda akakiiko k'ebyokulonda ebbanga lyonna tekaya kukanyira na kamuje fuluma mu kiswa ulira okuva mu kyenda mukaaga okwenda kwa president okubereberye siwulirangayo yo ku electoral commission dure yetegese ulira ti budget intono batwade sente seziri weyinga bingi bye basaawo ebikwatagana ebitakwatagana naye amakulu ekyatta abantu abo element eri egi buli olyomi emitima gyabwe mifere oli yagamba nti mazima ddala nze kkubo nze bulamu ate nze mazima naye ebitongole bya central government tubuliddwako ki ekirina ekiyinza otuwa ekkubo eggolokofu ne tubulwako ekyo ekiyinza otuwa obulamu n'amazima bwe gaabula twasigala awo kaakati buli bwabala bajeti ne sente zizaazigattiramu bw'alabanga ekyo tekiyita ate ng'agamba kibatuwadde kitono naye omusala teguliiwo nkola ya madduga awambwa aba agayigga agattako n'aga mukamaawe kaakati bano bwe batyo bafaanagana naye ekyo tekirina we kikwataganira muffe mu kulonda kubanga kyokuwandiika nti ffe tuzze tugani tuvuganyiza mu constituency kitegeeza ki nti wateekayo ba agenti bo ne electoral commission neteekayo abaayo oba wasasuddwa oba tewasasuddwa nze njagala kumbalira bululu kuba nakuwa emmiliyoni zange 3 kaakati gwe bw'oddira emivuyo gyo gyozeri nti tebaatuwa faba electoral commission budget yali ntono wali badde oyimiriza kulonda naye oba wakuyimirizaawo bakuwa ekikumala mpulira kakati mu nkola eno nze nseekisa okwanye kugamba kutya nti ebizibu bya electoral commission babijjeyo babizze mu parliament direct ne president omukono gwo guyimirira okuba nti yalonda oyo agenda okukuuma eby'obululu mpulira kakati ekibo kinaaba kivuddewo
kijja kuhamunizinga embeera gye tutambuliramu etali mugolokofu n'okuleeta emigozi oba n'egyo. Kale paramenti bwenetwala obuyinza obwo kijja kuba delighted n'okutunuulira nga butewe tugenda okutambula. Naye mu previous discussion yo ontunuuliza paramenti n'oŋŋamba nayo yafuuka birerya mu mbeera eyo kati ate yo webanagibuddiza teyongere kudibaga. Paramenti yo yennyini. Eyo yennyini singa bagiddiza obuyinza obutunuulira ensonga ezo. Ng'ekyalimu bali boogambye. Yes. Abatabadde na muganyulo munene. Kaakati era kye kimu. Nga bwe mbadde ntegeeza nti aba Bayibuli yatugamba etya. Nti muleke ŋŋaano n'ebiŋŋaano ŋŋaano bikulire wamu. Ekiseera ky'amakungulo kiriba kituuse. Tulisalangamu eŋŋaano ennamu. Ne tuleke ebiŋŋaano ŋŋaano n'ebigenda n'embuyaga. Amakulu nti bwe tuba tuteesa amateeka wali. Nannyini kuleeta bbiiru gwe kamanda. Mpulira. Naye tetugamba nti gwe buliwo n'osituka n'owaayo ekirowoozo kye kikiri tteeke basobola okuba abasatu ng'oli bwe yagamba nti ne ku lw'omu ndisonyiwa ekibuga ekyo n'abeera omu n'ayisa ekintu n'akyogerera abasigadde babeera adjustable kitegeeza nti akkiriza ekyo kiteekeddwawo nga kituufu basobola okukyusa tekigaana. So jibwe netubatunuzaamu netubatunuzaamu kigamba kisobola okukyuka singa wabaawo omu ku bo alimu ensa buterevu sipiika mpulira bw'aleeta ensonga enaajyanukula bw'oba okimuyisizzaamu bwebanga nteesaganya esobola okuba ennungi ng'akitegedde asobola okukyogera akalulu ke kanene. Waliwo ebizze byogerwa nti obululu buddibagibwa ng'era buddibagibwa kitongole kikulira ate bya kulonda olinawo gwe ebintu ebyo olinamu essuubi nti ku luno akalulu kayinza obutadibagibwa. Teriyo lunaku mu byabufuzi akalu mu Africa we tugenda kutambula we kali true and fair. Mpulira. Wabula tugamba tutya nti gwayagala okuteekawo ekyo wewandiise na maanyi. Mpulira. Naawe ssaawo okulaga ku nti ffe tuwangudde era twawadde gundi. Eyo expression ennamu etaliko kuziyizibwa. Naye ebbanga lyonna emivuyo tekigenda kugwa mu byabufuzi. Mpulira. Kankubuuze Jakana. Bw'otunuulira embeera y'obufuzi mu Uganda eri levodi erimu abavuganya. Interest government kati tunule ku party ya fair NM bwebadde omukono gwa Museveni ne muganda we Ssale gubadde munene nnyo mu kwagala okutembeetaani ayinza okuyingira parliament si yokka yokka mu Nakaseke Central n'ebitundu ebirala era nze kye nnasinga okutunuuliramu kyo bayina amateeka ge baagala okuyisa nga gayisiddwa parliament naye ng'ate Buganda emirirwamu kubanga ateba mwoyo gwa gwanga mu bobe batona abayingira parliament okusinga kwa ababalekeddwa ebweru ateba ovayo nobanga amunyeenya gwe balina kukula nnyako kigerenga nsiri. Kaakati mu nkola eyo interest singa tugiggyamu ebyo byekugobererezebwa awo amakulu nti eggwanga tuba tulese ku individual merit n'abo abantu okuddamu okubasomesa okubategeeza ki ekyokkola kubanga Museveni ebbanga lyonna eggwanga lifudde lidanda nti abali eri bwe babeera ku opposition ku side eri naffe abantu aba bulijjo batutwalira mu kibagalo kye kimu. Museveni bwanyigiriza opposition ate bwanyigiriza n'abalonzi ba n'abamulonda kakati awo ababiri twasigala nga tukyali ku bikokojjo enkola kyegenda okulongoosa ebyo kwe kutunulya katundu kali aka namba musanvu redressing all the errors committed by the past regime Museveni akatunulemu nga kagazi atereza atya ebintu ebyo obutatuswaza akyayina obudde obutereza akyayina naye ate obwongo bwe bulalanga busi kyangu kyakkeera nkya n'obukola timing buddeyo mu ntegeere ya emugwanidde si kyangu amazima njagala nti ntunuulire Jakana njagala ntunuulire embeera ya Buganda mwe tuli mu Buganda mwennyini Buganda gye tulimu n'abakulembera Obuganda abali mutwekobe lolo yabwe erichi mukusechuwalinga future ne interest za Buganda mwe tusinzira okubanga tuweereza abantu saawa eno soko ojinyonnyoleko okwenja okusinziira kuba nnyina bye neemulugunya ku nkola yaayo ebiva ku balabi baffe lolo ya Buganda as leadership ya Buganda mukusechuwalinga future ya Buganda erichi mu bululu lolo ya Buganda ekisokera ddala etteeka lijja Ssaabasajja Kabaka mu byobufuzi okuva mu mwaka 1905 mu esatu yaziyizibwa ne bateekawo katikkiro nga kamala byonna
era n'erinnya erya Kamala byonna we litandikira okuva ku Ssaabasajja Kabaka okudda ku ono kaakati interest ebeerawo y'eriwa nti Buganda gwali badde ng'omulimu gwayo kwe kutunuuliramu ebyo ebitambula wawe eyina okujjira ekigere na wawe enyigiriziddwa ekyokulabirako kyekiriwa njja kubawa ekyokulabirako kya Pulezidenti Museveni ku kawairo ka 12 bbanga tukyusa emyaka 75 okukireka nti kiri flat buli asobola yeesimbewo ekintu ekyo Buganda yasuula omukisa munene okukakasa nti Museveni lyeryali badde ekkubo lyaffe okwanukulwa okukakasa nti ayingira endagaano ey'okubiri okuva ku yakasaka ne tumugamba nti oba oyagala kukyusa myaka ekyo kiyamba ggwe na njuuyo si bannayuganda kubanga ne bw'oba okyazizza emyaka 3 byakoze bya myaka 2 ebiri ku mukulembeze ategeere ebyobufuzi kaakati ate ye bw'aba ayagala kubanga yeeyongezaayo gwali badde mwagwanya gw'abo abali mu mmengo n'obwakabaka nga bwe twala ne tukola ties okukakasa nti ki kye tufuna mu pulezidenti okukyusa ebyo gwe bw'oyaza byakoze mu 3-5 yes. bikolebwa bikolebwa mu myaka 2 gyokka ng'ate n'eggwanga liba teririna ssente nayo liba linaku yabadde akola ki ebbanga lyonna Museveni mulaalo ddala mulunzi buki si mukulembeze yo element temuliimu wali olabye ekente ebuuza mukama waayo nti tuddawa akubakubi miggo nevudde ku Ghana weebale nnyo ne Museveni gwe mbuulira yani yamwadde ku magezi oba ye gwe yeebuuzaku nti abaaye tutambule tutya wali okirabyewa yatwala aji Nadduli mu kasaka ati akasaka ye Buganda akasaka kekakyafuga anti ayiza okuba yamwebuuzaako ku olwo okumwebuuzaako kwali kwali kwakuyita mu biseera biri bya ntalo naye okubuluka kw'entalo ebyo bibakkaanyaako ebyo talinako kyeyali atunuddemu mpulira kale mu nkola eyo nze kwentunulira ekyo ndabira ddala nga tukyabulira ddala naye Buganda lwolo yaayo gye tubadde tunnyonnyola kikumi mu bbiri bba twasuula mpulira kaakati mu bino ebijja bitambula ebadde eteekwa kukola etya interest yaayo obuwiki etannaba kubaayo mugezi n'oyo agwanidde ne mukwerowolereza okukakasa nti dda bwe tuba tuweyinga Buganda setasi yaffe twetwekeddwa kubaawa mu gavumenti eno ekyo kwe twali sinzidde ku buli mukulembeze ajja omugambo oba mutusizawo endagaano kubanga Bobi Wine okuba omuganda tekitegeeza kutuwa federo ekyo bakyawule tekitegeeza Bobi Wine interest ye nti bwakabaka bw'e Buganda oyo naye alina interest ye gy'ayagala okusaavinga nga ye yabwannamunigina kaakati nange kamwakoogera bwenzija interest nzija nayange naye mmwe interest oba prerequisite zemuteeka okunteera mu maaso okubuuza nti gwe bino obyagala naye ggwanga bino byetaagisa bino kaakati tutuuse Buganda ku mukulembeze addako okwewandiisa okwakoleddwa kwonna kwagisaze dwaki tewannabaawo ndagaano wakati waabo bavuganyizza esobola kubuula Buganda kabeere Bobi Wine ne bw'osoma mu manifesto ye interest ezisinga zoogera Bulaaya bannaye Bulaaya gye tutunuulidde interest ze bw'oba ozisomye musajja Muganda era Mubogo muzzukulu wa Kayiira gajule kaakati awo ne bwoba omupimi epimi sikakasa nti ekirowoozo kyonna gajule mwali kambuuze yalina okujja gye bali be balina okujja gy'ali omukulembeze ebbanga lyonna bayibuli yasoma ebigambo bino nti gwe nawa amagezi namuwa ebirungi byonna naye amagezi agakyasinze okutambuza ensi nga byabufuzi tomulabo batta bana sayansi nga buli avaayo gwe batta ate bwaba yagadde tebabaawo naye bw'omubuuza gwe wali osudde ki tabaako n'eki kaakati mu sifeya y'ebyobufuzi amaanyi ago gonna we gali naye obwongo bwasinga kuteerwawo kale mu nkola ebyobufuzi byaffe biri mu ggwanga muno tetunnaba kubaako nze nga kamwakoogera ku lwange gwe ndaba ali wase yakanagamba nti asologolole eggwanga sinnyonyose bulungi kyenjagala okunnyonnyoka kyekino Buganda mu Uganda eyawamu bakandidati abaganda bakozesa advantage nga bwaginyonyodde nafuuka presidential candidate bwamala okufuuka Buganda yeyina okujja gy'ali emutegeeze bweyagala agifuge ayina kugenda Buganda n'ababuuza mwagala bafuga tubatya kyenjagala okunyonyoka ekyo kyayina kitekeddwa okutegeera bagamba nti ennyonyi tesituki omuti tegusitukira nnyonyi sibwe guba bwe guba kaakati ku nnyonyi ani mukulembeze eki ggwanga Buganda ye nnyonyi
oba gwaye simbyo gwe muti kati awo abasigadde nabo bakyebuuze ova mu Buganda ngira nawo kujja mu jurisdiction yoli musajja muganda neta aga kabaka yabajja kwebuuzaho subiro ino genda kwebale nnyo kubanga namanya goyogera machi maganda ne constitution bo yali ebazzawo kakasanti ebikana manga tugaina 10-11 yali etegeeza ki nti we muli tuline ensibuko kakati goyagala ate yoli kabona yabajja joli mpulira abaffe n'okujja ku kutuufu naye gwe ntegera ye kuwaka ebirowoozo by'oleeta dda bigwa mu bannayuganda nga bibabuna mpulira keeka tuba tugigabana kyenkanyi state ziri 10 kaakati state 13 ezo gwe bwoba ogabanyiza wawe otutadde ne manifesto nyangu ya kukola okujjako nga bwe tuyagadde n'ekigambo obugambo nti federal system nze Bobi Wine yeyo yokka gye nzija nayo endagaano yange nammwe bannayuganda yeeyo ebisigadde tujjabe tunamu nga tumaze kuwangula oba onoonya ochina ekyakyonyonyola buli aliko abamanyi nti omugabo gwe weeguli Je stesse 10 nemeka 10 ku parliament kuta zili konga chiwero okuchiwandika ko okuchiwandiza buli omwaba no bugumu nti bwajja eyo che government kakati uteke dot tukafa banna Uganda kukaka parliament ezeche tuitali referendum e government ezi wote zina o makulu gesi tukoledde nga tuita mu nkoleze bibina mpulira kakati tudemu twerwoze konga banna Uganda mu unity in diversity awo tugenda kusibuka wotu tya echo che chikuru mpulira si bibiina si mutwe gw'oyaze bwe nali ndaba engeri gye baddukanyamu akalulu ka primaries mwali weesimbye nakiraba nti mu butuufu mwalimu interference ya security mu kyonge eyalumwa ku musota njagala okubuuza olaba wa rolo ya security mu kalulu kano akaddako nkisinzizza ku ki enkwata gye bakwatamu abavuganya Museveni n'empisa gye babayisaamu nga babakutte n'enteekateeka gye bateekawo nga tebannabakwata tebibeera liikiriza mmwe nga bakandidaeti abali mu bululu buno olugero oluganda lukugamba nti ensibambi edibya mutere mpulira Museveni kasita yasuula obutegeevu n'asuula obulombolombo n'obuwangwa kwe twateekeddwa ttambulira obwogera ekigambo republic awe eggwanga lyonna yalisuula omulundi gumu mpulira kaakati tayinza kkeera nkya ku livaasinga kino mu bwanku sipiidi nti ensobi nnyingi z'abakulembera kaakati buli avaayo ye mubbi atambula yeetunuula mu bantu buli gwala bakaga oba mmanyi oyo oba andowoolezaaki atambula amaguka kale gavumenti ya Museveni teyawukana na mutamiivu bw'aba atambula ekigere kimu mu maaso ekirala kyemabega mu mbirizo mbuuza nti waayi gwe bw'okuba Ssaako yo bw'oti direction kijja okukwata tayinza jje kubuulira Museveni ne gavumenti ye kiyumba ekitambulidde mu nkola ey'obutamiivu ensobi ezirimu nyangu za kutereza ngoma ze kuwangula notazinza bululu mpulira kaakati bwe ziba zikyaganye mu nkola eyo ebyo bibiina okulabika naye ate ekyennyume kyakyo kiriba kyakusaalirwa bwe wabeerawo dikoyi kwabo abavuganya nga lyetegeddwa mu bbonga gw'omulaba nti bamutulugunya so nga ate ye ali mu kukola nsimbi mpulira oba nfuna bulungi funa nga mulimu abajja nga ngalo yono ye yabassa mu kwesimbawo ne tubanga mwe bitunuulidde naye ng'amakulu mu bobi ebiriwa abaliteekeddwa okuba wase naawe ebikolwa byo n'empisa zo zikwanjula eri abantu okutegera obutegeevu obufaanagana butya n'okweyisa ku kwali badde kubeera kutya kaakati mu nkola eno eriwo bannabyabufuzi bannanga abo abayisimbye ku bikolwa ebyo bwa pulezidenti n'ebikolwa byabwe bibayiwayo nnyo kale bagezezaako okwetereeza ebbanga lyonna nsoma ennyiriri zino lwakuba nti okuzitegera kwazo kwe kuba okutono nti oli yagamba nti amagezi mu lutalo gasinga ebyokulwanyisa byonna bayibuli kyesoma naye bannabyabufuzi ate amagezi tugaleka mabega ne tukulembeza maanyi na muwawa gwaffe gwe tusitudde ogw'ebifuba naye tubuuza nammwe mugenze gye muli era mwagala mutuggyemu akalulu kondakiti yammwe baweesa obululu oba nedda ekyo weekiri kibuuzo ekyokubiri ku kyo entegeera yammwe mpulira ozoogawanye buli kimu okirete tugira bwe tutina maanyi ono yawukana otya n'oli otekewo difference Museveni mukafiri mawangwa ateyagadde eggwanga ateyagadde bannansi ateyagadde baki kaakati gwe interest ey'obukessi bwongo jjambya obufuzi
buwali oketori interest jyo tulage gendo okuchoka ngojeko kuogana kwe bigambo manyi gabantu nono mulalo omuganda yazze gonga ismaka uma katumba mulaze ki interest abantu kubagendo batunulira okukaka santi oli mulabe na yato mutofu yono mpulira nze sinabira mpulira bawo bajja kubireta banna Uganda banange namwe abana wa comment avumo yosimubala eyo byebingano ngano mpulira naye njagalo ya wa comment and against interest net difference gender gakwono yeno kantunulira amuli ati ne FDC ne wankubadenga amuli ati ne FDC babade ne defiance yabwe kiri kitunula kitya okukwata presidential candidate bweba tyo nomuwanike mpale jimbadentu kakeri nti bano government yabo bwe yakulembezebwa ebisobye biyitiridde kakati mampa ati naye nze nkugambye kiri bakya nnaku nnyo okkakasa mwabo betutunuulidde ngera tubawa ne sympathy n'oli okulaga nti kyakula kikyamu ng'ate kwabo bakozi ba nsimbi gyali mpulira ngobubadi bwabwe proudly sponsored by the regime naye unyeda Museveni nawe ngekibuzo kina jajoli emyaka 3-5 Uganda golaba we tuli bwe butegevu sikikakaza nonganti emyaka 3-5 gwe president gwe wa security naye nga ataba sikale bingangalika bwe bityo mpulira gwe notegeza nti ddala woli eggwango oliraga nti tulina ne future jetulaga mpulira iyi enkola ya kikachi kyane ekifo chief of the armed forces Museveni bwe tutunulira abalemwa yalemwa dda mpulira njagala okubanga nkutegeeza oli mutabani w'olutabaalo oli mutabani wa honorable major Haji Abdul Nadduli lolo y'abaana baba abasavinze gavumenti eno nayo kanji tunulire njakuwa example nga ntandikira maka agasooka first family omutabani Muhoozi n'ebigambo byammwe abatabani baba abalwanyi bwe bizze biyita nkubira mutoki lolo y'abantu abo abazaliddwa abazze batufuga yali baddeetya katandikira okwe nasinzira okubuuza ku neeyisa yaabo abatafaananye kyoyinza kunnyonnyola ebintu bibiri bitukubye omukisa n'obutegeevu aba bali waggulu batabani b'abakulembeze nga President Museveni ne Muhoozi b'omulaba mukisa gwe gumukulembedde ate nga si magezi mpulira gwe bw'omukulembeze sanoga nti wali era tumutunuulire fe abamutunuulira tubuuza entegeera ye efaanana etya aweyinga kyenkana ki ompulira bulungi kaakati bwe tudda ku issue eyo nga butunuulidde fe batabani b'olutabaalo mubadde muteekeddwa tubalamu ki si kufuluma kibiina kya paati ya NRM wabula kakasa butya bwe tugatta olwatika oluli wansi n'olwatika oluyita ku kisenge bano kye balemereddwa bakkirize bagaane teri agenda kuva bbali akitereeze sitegeeza bali aba opposition ngamba bano aba NRM mufe munda ffe kennyini abaana b'olutabaalo omukono ogwali badde gutusika gubadde guyina kuba ku mmwe abaalwana kaakati gwe bw'ositukayo erinonga nti ontunuuliza Muhoozi ekiteberebere kye nsooka otutunuulira si mukisa nti gwe gukulembera magezi ge gakulembera agalina otagalina mukisa ŋŋambe gwe gumukulembedde si magezi ge obwongo bwe tubwaza nze naye njagala babuntegeeze bwo bwe buliwa mpulira okusinziira kubivaayo okusinziira generally kubiva mu batabani b'olutabaalo ng'oyo y'asoose newankubadde mwe mumukuba ne mugamba tayinza gwanira kukiikirira abo aba revolution naye bwe omutunuulira ebigambo ebyo bizze ne bijja bubi eri abantu kale nno ndowooza muneetereeza nga batabani b'olutabaalo n'akikubuuza ng'akaseera kakyo kakoze ki ng'akaseera kakyo akatuufu katuuse kankutunuulize ekibiina kya Democratic Party kibiina kyatunuulirwa nga kyabaganda era n'entandikwa n'ebeera nga ya ddiini nnyo ate nga ya buganda nnyo Democratic Party erina embavu ekyusa obukulembeze bw'eggwanga obusobye interest y'obukulembeze bw'eggwanga birowoozo by'oyazze bifaanagana bitya kamwa koogera ninayo abanjagala nga ba opposition n'embeera y'abankyawa ng'ate bapate mwensibuka
Naye oli bw'omubuuza ku oli akwagala ku ludda luli noona ate owo ggwe gw'ogamba ki ekibaleteddemu enjawukana. Ono bw'ogenda omumwaza nga bwongo bunafu obutakkiriza mu kuwabula bw'oyaza oli ng'ate bwe bwongo obutuufu obukkiriza mu kuwabulwa. Kaakati wano tugamba tutya nti interest yo yazze tugigattaganye tutya naffe bajja okuggyamu akalulu ekyo kijja tutaasa kinene. Oba nfuna bulungi? Nfuna. Naye wano bwe ntunula ekibiina kya DP ekyaliwo mu mwaka 1952 ekyo kye kibereberye. Mayanga kye kyokubiri 1954 ekyokubiri ku kibereberye ekya 1952 ekya Ignatius Muki Musaazi. Naye interest y'okuzimbawo kw'ekibiina kino ebirowoozo byabyo jjukira mu budde bw'okujja kwakyo kye tutwalanga eggwanga eryaliwo era eribukadde kye kigambo Buganda kyajja kiri ku opposition ku ludda lw'Obwakabaka bw'e Buganda. Na buli Muganda yali akiyingidde mu budde buli entegeera ye n'okukkiriza kwe kwali tekukkiriza mu mona kizimu. Kaakati kizze kimala ga kyeyabula nga bwe kyeyubula nga bwe kyeyubula olwaliro mu bibiina bye bakolinza okudda mu kyeddidde. Naye ng'ate kibadde kyewagisa Mmengo. Kaakati Mmengo yayingiramu omusota gwetamanyi yo kennyini nti ate mu biseera biri ebikadde ne Ssekabaka Muteesa yagaana mutabani wa Musaazi yazisa ku ndagaano y'olwendo omukono n'amugamba nti sijja kukuteekako ku kamishoninga nga memba wa lukiiko luno kubanga interest zo zibadde zikuba Obwakabaka ng'ate zikuba n'Obuganda. Kale mu nkola eyo gwe nkuwandukuludde era agenda yeekywacwana n'abaga nti oba bango be balekeyo naye kati ngenza okkola kangende noonya Abaganda abategevu n'abayivu n'ekibiina ntondewo abo abayinza okuteekawo omukwano gwakyo bwe yafuluma kyalagawa. Simanyi. Tekina gye kiri up to date. Mpulira. Kaakati bano abali mu DP bali bwe bavaayo essaawa ya leero tutunuulire nakwaza emabega makooki ge muliko. Mpulira. Ekyokubiri Mao Muganda w'abantu tulugonya. Mpulira. Ate yazze ku bwa pulezidenti. Semusota gwali gukolomye. Ne bw'olaba ekisubi okolaki. Odduka. Interest za Mao zaali badde nnungi nga ddala tulaba Ssaabasajja Kabaka mukwano gwe. Mpulira. Naye ebitali ebyo DP atekulembeza mitwe bwe gityo. Naye ate bw'odda ku kigambo Uganda eyawamu ebirowoozo bye tuba tukulembeza naye Mao nze nkugamba ebigambo bino n'abo abazze nga bannannyini DP ng'ekibiina. Interests zammwe muddemu ziriviving era muzi yazidressing kubanga constitution yammwe tekkiriza monarchism eniwe kigambo republic eyo Buganda simanyi bwe bateriwo nze sina trust kweyo bibiina kyeggambye nti tudde twegayire parliament eddemu etunule mu nsonga zino eggwanga tuteekawo ggwanga ki esobola okubeerawo nga litumamidde mu unity in diversity nga tunulidde ekigambo nti federal system. Mpulira. Mu nkola eyo ne DP ndowooza obwetyo bwebadde eyimiridde tunaatera okumaliriza ekitundu kyaffe kino ekya pulogulaamu yaffe eno ne Jakana Sulaimani Nadduli. Njagala okutunuuliza ensonga eno Jakana. Yes. Abaganda nga mbaggyeyo mu bwannamunigina emitwe emiganda egitukiikiridde mu kukwata ensonga z'ebyobufuzi girabika ng'egiswazizza Obuganda nti kirabika ng'Obuganda brains zigenda ziggwamu eziringa eyiyo etunuulira ensonga mutaliimu kyekubiira. Nja kujjayo abatonotono nga ntandikira ku mukyala Nakanguubi. Simanyi oba eryo linnya lya Luganda naye Muganda waawano full figure. Kwalite y'Abaganda abazze mu by'obufuzi gye mulina full figure bajjo ba Muganda bajjo bebo abali wano ababakiikiridde mu by'obufuzi muluuzinze buluuzinzi brains oba abayivu mu Buganda basalawo besonyiwa ensonga zino ensi yeetwale kiki ekigenda mu maaso n'ababakiikiridde mu Buganda. Ebbanga lyonna obutegeevu bw'omuntu maka Buganda kasasula essensi yeeyo obutegeevu ng'esinziira ku maka n'ekiri waggulu bwe kifaanagana. Kaakati twassaawo opportunity ya buli kiŋŋaŋaali misege mbwa okkakasa nti bajjuza akabonero ka Bayibuli nti walibeerawo abategeevu ekisa ky'enkomo kiba kituuse balibeera babutikidde mimwa eri abo abatategeera. Kaakati ebiragiro biyisibwa bali naye ng'ate Mmengo Ssaabasajja Kabaka atudde obw'ekitiibwa Katikkiro Mayiga muyivu era looya ebyo yatabikoonako Adam Bimansulo ebyo byetaaga. Kaakati interest eteekeddwa tunuulira ebyo byeteekeddwa kukola twabireka ebbali ate twatwala interest ezitatugasa era ezitaliimu makulu yadde neeki
nechimu na yebino biterera bitya ye Buganda okuddamu nayo ne yetunuulira netunuulira mu ebyo bitambulira mu buwangwa bwayo ennono zaayo n'obulombolombo Ssaabasajja Kabaka akkirize Buganda okuddamu okugizimba okuddamu obutafuna ebyo biŋŋaŋaali na bisajjasajja okkakasa nti eddamu neefuna obwanyigaayo nga gasinzidde mu bakopi kasita yatuggalira awo ndayira mu linnya lya Katonda Ssaabasajja Kabaka ekigambo weligwa wendigwa ekyo kigenda kuggwaawo. Tuyinamu abategeevu nga babebekuulu mukulu Ssali, tuyinamu abategeevu nga Ssali bebekuulu tuyinamu abagundiivu nga Basseggona Bannamboze Balukyamuzi Keni abo ndoza be batukiikiridde boloza bendera tebagitukwatidde bulungi kakati ndaba nga batuwadde omuzinzi n'okubanga wetuli bokere nkya n'ongamba abo bongambi kubonani azitowa bwakabaka bwe Buganda beti kamya beti kamya oba mwana mulenzi Ssali ne mayanja kamiliyoni agenda tukwatira obwa meya be Baganda abatukiikiridde bulungi mu byobufuzi byawano okutukikira bulungi ku byobufuzi byawano sinna kutegeera njagala kutunuzaamu ku nga twatadde region wise ku minzaani nti Buganda ebadde eyina okubanga ya muzinzi olw'okuba yesinga obunene mu ggwanga lino naye nga ntunuulira nga kibuuzo kye mbuuza abantu abo benkonyeko mu byobufuzi Buganda bagikiikiridde bulungi n'oggiwa omuzinzi okubanga y'amaanyi lwa Buganda gwe yateekawo oguvujja obuyigirize twagabwa senior 6 kamiliyoni tagirina agirina ate bebekuulu naye agirina kaakati abo bagamba ki mwate abategeeva abali era abalemeddeyo ate mukola byakyennyume mpulira kaakati babaawule batateka n'ebiŋŋaŋali kabijje bijuliza kabonero ka Kristo kyatutegeeza akenkomerero mpulira kigambo biŋŋaŋali kakinsuseeko sitegedde kye kitegeeza naye kankitwala n'akitegeera n'akinnyonnyola mu komenti. Ekitundu kyaffe kino Jakana njagala tukimalirize n'essuubi eri obululu buno. Olinawo ekigambo ky'essuubi nti embeera eno y'obululu tuyinza okugiyitamu emirembe. Eggwanga lyaffe ne litagenda mu kuyuzibwayuzibwa. Ekyo kiri wa Katonda. Obwesigwa bwaffe bwe tuba nga tubumazeemu ye nannyini kukuuma. Mpulira. Amakulu nti akajagalo kasobola okujja ngolibo yagamba nti kiwayagalizanga embazi kibuyaga yasuddedda mpulira n'olabanga keevu ogungulanga Museveni yagenda ekyo tojinza kisanyukira ye mu kugenda ateri eribe sanyu weewunye gwata kutawanya n'okuleeta bali okuvuganya ogenda ku eribe sanyu lyokka waliyo n'abasanyuka okusigala kwe nga bolyesi kyekibawe sanyu yebali nti basanyuse mpulira naye ate basanyuka olw'okuba nti ebirowoozo byabwe tebirinaamu kupima na kuweeyinga nze sikugambye buli muganda waali singa abadde ddala ng'aweeyinga Museveni kyennyola kyatula watukuvu mpulira mwali badde mwateekawo dda enkola eyinza okumuleetera okukakasa nti tumulongoosa tutya mpulira ave mu kiri ekyalutawabulwa mpulira adde Murot Damascus mpulira afuke kituita Paulo kitala kya Uganda kankubulizawo wenyini nyini ompe ku package y'abantu be Nakaseke Central Nakaseke Central bisuubizo kibyoba wa mwenga abe byobufuzi manyi musuubiza kale katuulire n'ebibyo byogenda okukolera ku Nakaseke kale kanjere gaako gwe kachangonda batonjaula Nyizo kukwaula naye ate nkikirira eddoboozi lyabali. Nati Bible ekugambye nti nimulabiranga ku bikolwa byabwe eby'obutuukirivu n'ebitali bya butuukirivu. Mpulira. Gwe bw'ontunuulira onteeka wa awagazi. Nze nga nze ekikunnoonyesa buli kaseera kwe kubanga nsuubira nti ebirowoozo byo bigundiivu nnyo naye saagala bikome mu nze. Bitegeeze bali. Katutuuseeyo manifesto yo eri abantu b'e Nakaseke Central. Naye nga saagala kuvaawo nga sibategeezezza balina kitundu ekyo mbaagala nnyo. Essebo. Kansinzize ono okubeebaza nti mwampa akalulu mulundi guli. Mpulira. Oli yagamba nti mazima ddala wange temise otova kuleeti sigala ye okubanga ekyakulekisayo kulongoosa na kumaliza ebyo ebyasigalira. Mpulira. Olwaleero mpandiika nga myanukula ebbaluwa temise gye yawandikira Paulo. Nze ntegeeza ab'ekitundu kiri ekya Nakaseke Central nti okwanukula kwammwe kwalaga nti nalwana okulwana okulungi. Okukkiriza nina kukuuma kubanga mwambuuza nga tooveemu tebaakugule.
ekyokuweza ne mbukola. Kaakati nindiridde engule ya mweno gye mwannyambaza ne banyaga aba isi ya NRM mu demo gye nnyambaze. Mazima ddala nja kubayo oli kiyagamba nti nze Kkubo, nze bulamu ate era nze mazima. Katonda bampeera omukisa. Amiina. Mbadde kanka kapita ku saidi eno okubanga mbaweereza ku lwa TMO. Muteekeko ebirowoozo ebirungi nga muyitira mu comments. Mugende ku nnamba y'essimu eno era twongereyo emboozi eno ku kiki kye waali agadde Jakana ayogereko. Nsuubiza nammwe abalina bye mubanja Jakana bye yayogerako ebitannatuuka. Nti bunafu bwa Mukutu si bunafu bwa yabibannyonnyola. Kale nsibudde mweraba. Ono ya bisobola, mumulonde mulabe kubanga chikola. Ono ya bisobola, jakana Nadduli ekintu wakuchikola.